mutimo mubite kuwagula. Ah. Vakumukamu no leke. Hey, mukababa. Mukababa ugenda bakwewerera. Owete mukababa omutima omubi gukweraga mukababa bakwepikira bakwewerera mukababa ogenda baba tunula keino olabe mukababa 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 ogenda mukababa Baba, yeah. Mukababa, mukababa, mukababa ogenda. Mukababa. Mukababa ogenda. Kwepikira akakazi kakwewerera nywera mukababa ogenda kabula za chechi tewali mwana kabula za chechi tamuze mwana ne walwachi towasa ha mwana kabuladi ze byabakazi byanta machovola basagala kuwasa ze kule sagala kula boti ze kenda funya binaka likubi kali kwala kaina bisanjizo chi Kaina bisanyizo byenjagala. Kabirina. Kaina bisanyizo byenjagala. Kaina bino wamma. Kaina ama kaina kema bega. Yona choyogera kiriya. Kaina ke bitumbu. Kiriya. Bampa kwezili. Kaina byona checho muzigo. Mwana ja kusula kumba chiwa bukaza atesagala zemba chiza bakazi kubulira. Ze kubulira mwana Hassan. Eh, mwana Sharif. Hmm? Mwana gude mulavu. Ogude mulavu. Hmm. Igwe. Twale eri nawe. Echimanyi mwana gwe togwa kusesa gube. Abina si bya kusika. Ah, buli kisero bera mukusaga. Kino si kusaga. Eh. Nagudde mulabu no muwala. Muwala? Muwala acho. Mwala omita nampera. Eh. Eh, nampera. Nampera. Eh, nze. Nampera. Ate kisi. Eh? Nampera. Nampera. Okimanyi omuwala gw'okwana. Nange gwe njagala. Nina mpera gwe njagala. Awo nimba nawe. Ate nimba biki? Muganda wange nkubuulire. Ngenda kufunirayo omuwala. Togwa mu maanyi. Muganda wange. Kiki? Kale nfunira tulabe. Ne? Ninayo. Ninayo omuwala. Bamuyita nabukalu. Hado sekaji. Sekaji. Nachi? Nabukalu. Nevi nyodu. Twaleri, twaleri. Twaleri na awi. Mwala mulungi na yegi eri nya viveko. Komao, ketu wao. Chobo nkoli rechi? Funa yomu wala nga eri nya nae wovodi ulida. Wabache chocho yogede. Tugende. Nina mukufunira kanyano nyampula mpola. Echo bunkulira. Yoyo mwana. Muina kulinya lyo yitanga nawe nanga bulisala kongo bulira nti obera mu mwana. Bana ina kawa kazuku. Kuga wagala sanizo kula ba. Kale. Bana ito ko ito. Wa kazuku ko buje buno we bisana bwe. Kati ye mfashi. Mwana ya tichi. Ngolaba nabayine esanvu ekyenda bafumbira. Gwakyali myaka asatu. Nawe nkadiwa. Okadiwola kawa. Nawe leka kwemala mu maanyi. Abasajja sibala. Ne mutufuna ng'enjagala mbeereko n'omusajja. Omutufu owootanajja. Omutufu owootanajja.
ogenda mufuna ate we yagale nayo okikakasa wallahi sikulimba olebale kujja osanze zenda kazukuka obado inajola bade ninajenda geno ningaba kazi je kukufala ekikusale ko wanyi olebale kusa nako naye mwana ko busibu bwebo jagala musajja omusajja ogenda funa ogenda funa ko simba wanga Hello, Dennis. Plani yapi? Are plani chi? Sijitegera. Mkwano gwange. Yagala ku kintu ekiriyo ekitufu. Mkwano gwange. Abawala b'ennaku zino mutuka lubirizi. Ate mungirizi. Chali. Baba. Mate wano. Chichi. Kuri wantadde ku pressure. Ah, ni ati. Mkwano gwange Dennis Mana yagala mukazi. I'm going to go to the house. Dennis, mwana dire ringa ekutuse. Omukazi mufunye. Naye okwe namba. Ojja kujja nsinkane. Kole ki mukulage okitegeera. Maria. Sharifu, Katino Sharifu kankubulire. Wesubya. Echachi. Laba.
Twala sibuli musegego nagona musibuli malaya yone ndo no giteka waka. Twali fundi serious. Twale libo bera serious bera serious no nya basajja ko manyi twali serious nda seri serious. Nenda kumeto mukwano. Bizigo. Sharifu. Atwala. Ala kuba wa wakisaba nampera. Olo nampera cheki. Wangi. Daba no nampera. Nampera ina basajja bani. Ata ndoka kumulire. Oyo musigero. Oja kujagala kumpaka gwe. Oja kujagala kumpaka. Ata ja Yes, kabraza. Yeni go gamba chi. Na ulimba sikubuzeko. Aha. Muli side chikati. Okay. Baden chali yeno kumanga ku site. Nadenji mbadenji ya matafali na njaga tanika kuzimba. Okay. Pamwe dakika 10. 10. Okay. Kwaka kabala akali yao. Kali kali. Yes.